omulungi nkuletedde emboozi ya Momo 19 amalogo ge baamutuusaako gatandikirawo era gaakomawo ani yagamuloga n'ebirala ebigwamukuwo eryo obulamu bwe baatandika ddi okwegaana edakisikate olove story yaabwe gye yasomera n'ebirala okwegamba obulamu bwe bwonna kwaniriza nnyo ku Looks Extra Celebrity Gossip. Subscribe, like, share and comment. Yamadde okusubscribinga nkwebaza nnyo abadde tannaba subscribe bambi ekirala teweerabira okunyiga notification bell obeerenga notified buli we nteekayo video ya celebo era teweerabira okubanga okomentinga wansi ombuulire celebo ki gweyagala mbeere nga nkuleetera mu video endala eddako. Momo 19 amannya g'amatuufu yenna Luwoza Maureen ng'okuva leya ule baakola Nika ne Dax Cartel n'afuuka Mariam era nga yenna Luwoza Mariam nga Momo 19 actress muzanyi wa film writer ati director wife mukyala mufumbo former TV personality yakola ku TV z'enjawulo nga Star TV, Believe TV, BBS, business woman, commercial model, brand ambassador wa brand z'enjawulo. Momo 19 akulidde mu poor family mu bulamu obw'okuhasolinga oba obw'okweyiya nga yakulira mu bitundu bingi oba mu byalo eby'enjawulo nga kwe kuli Luweero, Nsambya, Kansanga, Kegamba bingi era nga bwe tugenda okuba nga tubiraba. Omukyala azaala Momo 19 oba muyite maama we y'omukyala Nakiwala Grace nga azaalibwa Kayunga ng'omwami amzala oba daddiwe ye Ssebuguzi Bendikito nga mwami makanika kanika masimu friji TV n'ebirala ebigwa mu kuwedi. Momo 19 yakulirako ewa jjajjaawe jjajjaawe azaala jjajja wa maama we yakulako ne maama we yabeerako ne taata we yabeerako ne singawe akwegamba akulidde mu wantu wangi. Momo 19 yasomera ku Nakaseeta RC Primary School Luweero n'asomerako ku St Kizito Nsambya P1 n'amaleera n'agikomerawo n'asomerako P6 kubanga Nakaseeta RC yagendayo ng'avudde ku St Kizito Ensambya n'agenda Nakaseeta n'asomayo P3, P4 ne P5. Bwe yavaayo Luweero n'akomawo era Ensambya n'addayo ku St Kizito n'asomerayo P6. Kati secondary tugenda kuba nga tubiraba yasomera ku Mubende Highway n'asomerako ku APAS Ensambya n'asomerako ku Bahai n'asomerako ne ku St Janani Kabalagala gye yamalira A6 n'agenda ku KIU naye teyamaliriza olw'okuba nti yali talina tuition. Obulamu bwa Momo 19 tebwali bwangu kubanga Momo bamuzaala oba mami we yamuzaala nga muto n'amuweereza mu kyalo ewa jjajjaawe kyatamanyi tebayagendayo wabba nga kyoba myezi oba mwaka kuba ye yatandika okula oba yatandika okutegeera ng'ali ne jjajja wa maama we jjajja wa jjajjaawe oba kiri bwe kityo Oluganda luwanvu jjajja wa maama we gye yakulira. Momo 19 yatuuka ekiseera n'avaayo nga kuba yalwalirayo nnyo n'avaayo ne bamuleeta Ensambya wa maama we kuba ekiseera kyatuuka yalwala ate oluvannyuma ne jjajjaawe naye n'alwala n'afa kuba eyo gye yasooka okubeera nga ne jjajjaawe bayitayo kiti bwe yajja mu Kampala
okubeera ne maama we ensambya, yatandika okubeera nga yeerabirira oba yeefaako, nga gwe bw'onoobeera awo ng'omuzadde we yakulabirira, yakuwa buli kimu, yakulinako obuvunaanyizibwa. Ye yatandika okwerabirira ku myaka emito, myaka 5, nga yeyeerabirira, yeyeewerera. Maama we yali mukyala ng'akola mu wooteeri buneeno butonninyira nga waitress aw'ensambya. Kiseera kyatuuka naye ne yeekolera akawooteeri akake, naye era byali biwanvu. Nga ssente maama we zaakola zaali tezimala kuweerera Momo ne baganda b'abalala. Momo we yali mu P1 yatandika okubeera ng'ayoza ebintu ku wooteeri awo maama we yali akola. Nga bw'ayoza ebintu nga naye bamuwaayo kasente. Bwe yatuuka mu P2 n'atandika okubeera ng'agenda okunoonya bakasitoma, nga mumanyi bawaitress b'omu bamu buno bu wooteeri obutono obutonninnyira, oba olina okugenda n'onoonya bakasitoma ng'obabuuza onoolya, bw'aba anaalya n'omuleetera. Kati Momo kiye ekitandika akyali muto ng'ali mu P2 ng'agenda n'anoonya bakasitoma, nga bw'amufuna ng'agenda ayogera nti oli yeetaaga emmere, n'anoonyayo omulala bw'atyo nga bwe bamuwa kasente nga bwe yeeweerera. Embeera bwe yalema kuba ekiseera era kyatuuka, embeera n'egaana n'agenda eruweero gye bazaala taata we, n'agenda eruweero mu kyalo, naye nga akomawo ensambya mu December mu holiday ya 3rd term, n'abeera era ng'akola asobole okuba ng'akuŋŋanyawo akasente ate akanaamuweerera mu taamu ng'etandise. N'agezaako okubeera ng'ayiiyayiiya, embeera n'egaana. Kiseera kyatuuka n'eruweero n'aviirayo ddala, kuba nga bwe mbagambye nti yakulira mu maka ag'enjawulo, nga bw'akulirako eno bw'avaayo olw'embeera era okugaana. Waliwo ekibiina nga bakiyita wudu, nga kitraininga abaana okuzina n'ebitone eby'enjawulo. Momo yatandika okubeera nga agendayo n'ajoyininga, n'atandika okubeera ng'ayiga amazina. Natandika okubeera nga eyo gy'agenda okuzinira, nga bamuwaayo kasente ate akanaamuweerera, nga bw'agenda okusoma nga mu holiday akomawo n'addamu n'abeera ng'azina, azinira ku stage z'abayimbi, ng'azinira mu videos zaabwe. Ekiseera kyatuuka ne maama we naye n'ajoyininga, kale kwe ggamba nga bwe balengedde akasente bambi we bagenda. Ne maama we n'ajoyininga ne batandika okuzinira mu kibiina kye kimu, ne bazina amazina, bazinira mu bitundu eby'enjawulo ku shows ez'enjawulo. Maama we n'abeera nga ate yabamanejinga, kwe ggamba obulamu bwali buzibu nnyo. Siniya tu n'etuuka na sente ne zibulira ddala, kuba yagisomako first term, second term sente ne zibulira ddala. Naye nga tuzzeeko emabega katonne, second term sente ne zibulira ddala, n'atandika okukola owa osigaalo. Naye ng'obwa osigaalo ne MP7 yabukolako ko era ng'anoonya sente, naye nga mu bwa osigaalo obo bamusasula 300 omwezi. Yakolayo 2 ng'alaba tewafuna, kuba omwana atandise okukola nga muto, aba amanyi nti wano wafuna wano tewafuna. N'atuuka ekiseera n'avaayo n'addayo era ku wooteeri, n'abeera ng'akola eyo waitress, n'akola kati chance n'emukwata. Yali atambula kuba waliwo omuzungu eyamulaba nga yali ng'akola ku famasi, ng'amulaba atambuza emmera ddeno ddeeri. Omuzungu n'amwebuuzaako ko, n'ayogerako ko naye. Jjukira abazungu bo bw'oyogera naye asobola okutegera mangu embeera gy'oyitamu, oba ekisa ne kimukwata n'asobola okubeera ng'akuyamba. N'amubuulira nga watalina fees embeera gy'ayitamu byonna. Omuzungu n'amubuuza somero ki gy'ayagala omutwala, n'amubuulira n'atandika okubeera nga amusasulira fees. N'amusasulira fees wa 3rd term, kuba jjukira wali twakomye nti yakoma kusoma mu 1st term, senior 2.
sente ne zibula second term na atajisoma omuzungu namwalera okuva mu senior 2 third term paka mu senior 4 omuzungu naddayo ewaabwe. Omuzungu bwe yaddayo ewaabwe n'amulekera omukyala omuddugavu. Jukira abantu abaddugavu balina emitima emibi, emitima egyekko, nga ye tekimusanyusa kubeera nti alina omuzungu amuweerera, nga omukyala oyo tayagala Momo abeere nga annyonnyola omuzungu embeera gy'ayitamu, kina kina ki kye yeetaaga. Ye omukyala nga ayogera n'omuzungu naye nga takkiriza Momo kubeera ng'ayogera naye. Ekiseera kyatuuka omukyala n'amulemeseza ddala omuzungu abeere nga tayogera naye. Yagaana okumuwa contact ze, email byonna yagaana okumuwa okusobola okubeera ng'awuliza omuzungu oyo. Kwegamba omukyala yenge eri abaako byalimba ne bamuwa ssente naye ng'ate tazituusa wa Momo. Ekiseera kyatuuka embeera n'egaanira ddala. Momo n'addayo mu bwawusi galuneera ng'omukyala amulemesezza omuzungu okumuweerera. Awo nno ng'ali mu senior 4 kati mu senior 5 byagaanira ddala n'adda mu kyalo. Mu senior 5 maama we gwe nkugamba byagaanira ddala n'adda mu kyalo n'amulekera ka brother ke akato nga Momo 19 y'alina okukalabirira akaweerere ate nga naye bwe yeeweerera. Kati Katonda n'amusaasira n'afuna omulimu ekabalagala n'abeera ng'akola n'akola n'akola naye nga omulimu ekabalagala yali atunda masimu ga yali atunda siddi nga omuyindi yamukozesa omuyindi yamuwa omulimu ng'atunda siddiz naye nga omwezi bamusasula 9,000 n'akola n'amala second term teyagisoma n'addayo mu third term. Era embeera teyali nnyangu, maama we n'alwala nga egyo 9,000 tegikyamumala kwebeezaawo ne brother we gwe bamulekedde. Maama we alwadde y'alina okutwala obuvunaanyizibwa bwonna obw'ewaka ku maama we. Mukazi wattu kiseera kyatuuka n'ayingira karaoke kuba yali ayizeeko k'okuzina mu kiri ekibiina kye nali mbagambye kuba yajjanga bw'akiyimiriza bw'addayo bw'afuna kadiirwa akafunye bw'akiyimiriza bw'addayo n'ayingira karaoke asobole okumaliriza okusoma kwe kuba karaoke yo yali afunayoko kasente. N'ayingira karaoke n'amaliriza senior 5 kati mu senior 6 taata we yajja n'amutwala. Taata we yamutwala ku Janani n'amulekayo n'atamusasulira fiizi yadde n'ekimu era kyamuwaliriza okuddayo n'abeera nga addamu okuddayo mu karaoke n'abeera nga kuba yasomangaayo sera kugamba nti ku Janani abaana abasinga tebamumanyi lwa nsonga teyabeeranga ng'asoma naye ekyamuyamba mu byonna yali mugezi nga byasoma lwafunye akadde n'asoma byasoma abitegeera era kye kyamuyamba okubeera nti ayita ebbanga lyonna ayita okugenda mu kiraasi ez'endala ng'ate bw'asulinga bwe yeeweerera bw'akola kagamba tebibeera byangu. N'addamu n'akuba karaoke n'asobola okumaliriza n'asobola okwewerera amaliriza senior 6 era n'agimaliriza. Olwagimaliriza n'agenda ewa anti we Kabalagala n'amunyonnyola embeera gy'ayitamu n'amugamba munange senga nkyayagala okusoma naye fiizi n'amugamba kati noonya mulimu senga we kwe kumukonekitinga ku mukwano gwe abeere ng'amukozesa n'amuwa edduuka lyakolamu ng'atunda keksi engatto z'abasajja ne n'amasimu n'atandika okubeera ng'akola. Ebyo nno byali tebiri muti mu dduuka limu naye baali beerinaanye kati bwe yakolerako omu n'abala ne bamusiima nabo ne bamuwa omulimu abeere nga bizinesi zonna zonna azimanejinga oba azikolamu bo nga bamusasula n'asobola okubeera ng'atambuza obulamu bw'atyo kwe kufuna ng'ate jjukira yalabirira ewaka byonna byonna obuvunaanyizibwa obwaka yabulabirira ye maama ye taata ewaka.
kati kiseera kyatuuka nanoonya university gyagendako ng'alaba za bbeeyi, nanoonyanoonyaako nakakana ng'afunyeko IU, n'agenda n'asomako emyaka ebiri gyokka era teyamaliriza lwa nsonga ya tuition. Ng'obuvunaanyizibwa bumuyinze, alina okuwa brother we fees, alina okutekinga care, okulabirira famire yonna yonna yonna, n'atasobola kubeera ng'amaliriza. Yatuuka n'ayingira kuba mama we yali amwagaliza nnyo okubeera nti azannya films, kuba yava dda emabegeera mu bulamu obw'okubeera ng'atoba. Yazannyazannyako okufilms lwa kuba tezaayitimuka, tezaatitimuka oba tezaavaayo nnyo. N'abivaako kuba ye waalaba watafuna ng'avaawo. Maama we yali waka ng'alaba TV, kuba ne TV okugamba ewaabwe baakula tebalina TV, babeera mu kayumba kattaka, beebakeekubidde nga n'enkuba weetonnya katonnya. Era ne TV bagifuna ali mu senior 6. Kati yali ali eyo ng'akola, maama we yali waka ng'alaba TV, n'amukubira essimu n'amugamba alabyeko Mariam Ndagire ng'alanga abaana abaagala okubeera nga bazannya movies oba n'okusoma. Ye yalowooza ayagala bazannya movies, teyategeera nti oba Mariam Ndagire yeetaaga baana baagala kusoma. Mami n'akopa ennamba y'essimu n'agiwa Morini. Momo 19 bwe yatuukayo nga Mariam amugamba nti yebadde ayagala baana baagala kusoma film directing and writing. Momo 19 n'abisoma era yabisoma n'abikugukamu, n'atandika okubeera nga awandiika movies na registeringa abazannyi. Naye ekyamulemesa mu byonna nga talina ngeri gy'ayinza kubeera ng'alina okubaawo obuvunaanyizibwa bonna bonna obw'abo abantu. Jjukira abazannya films oba movies tebabeera muntu omu oba babiri, babeera bantu bangi. Kati yalina abantu nga balinga mu nkaaga ng'alina okubasasula, alina okubaliisa. Kigamba obuvunaanyizibwa ne bumuyinga nga ssente nazo talina, nakyo n'abeera ng'akivaamu bw'atyo atasobola okuyiiyayiiya ebirala. Naye oyo mwami yali alina omwami we baali bakwasaganyiza ebyo ebya films. Kati oyo omwami yali akola ku Star TV, ye yamutwala n'amukonekitinga eyo ku Star TV kuba ye teyalina na kireeto kya kubeera nti nno akola ku TV. Oyo mwami yamutwala n'amuperereza, era mama yasooka kugaana, n'amuperereza n'amukuba kalimi n'agenda n'abeera ng'akola ku Star TV. Naye ku Star TV ekyamugye baali tebamusasula ssente, ng'ate ne ssente zibamuwa ntono, nga sho gy'akola ebeerayo olunaku lumu mu wiiki, ate nga buli sho bagimusasula 13,000, ng'alina obuvunaanyizibwa bungi nga bwenzize mbagamba, ng'13,000 tezirina we zimutuuse. Ekiseera kyatuuka ne yeegoba n'afuna era akalimu akalala ku Believe TV. Ebiseera ebyo Alan Cruz ye yaliyo nga yawandiika abo abakozi ababeera bazze ne bakolayo ne Alan Cruz. Era ekiseera nekituuka era n'ava era lwa nsonga za ssente. Alan we yadda ku BBS era n'asobola okubeera ng'ayaniriza Momo kuba awo yali afuuse mukwano gwe, n'amwaniriza n'amutwala ku BBS ne batandika okubeera nga bakola. Era abantu abasinga ne bamumanyira okwo ku BBS. Batandika batya oba batandika ddi okweyagala ne Dax? Yali akyakola mwaka gwa 2015 yali ku Believe TV. Yali alina wali era yali akyali mu ebyo ebintu ebyo, yali akyali mu biri byenkugambye eby'oku directing films and writing, gye yasanga bazannya nezi movies, gye yasangira Dax Cartel n'amusaba ennamba ye, ne batandika okubeera nga boogera naye nga Momo bwamubuzaabuza, bwagaana
Era nga bwe nkugambye nti Momo yakulira mu bulamu bwa kutoba. Yali nga tafuna budde bubeera awo mbw'awulirize rediyo, mbw'alaba ttivvi, ng'abeera mu kukola ekiseera kyonna, ng'obwongo bwe bulowooza kukola. Nga tamanyi na kumanya nti Baddags Katero muyimbi, nga tamanyi na kumumanya amanyi bye bano abasajja aba bulijjo. Ekirala ekyamutiisa okubeera nti nakkiririzaawo nti oba amuwa ttayimu mu kusooka, yali yakoowa ebintu ebyo eby'omukwano ebya laavu olw'ensonga yafuna nga abasajja abamukwana naye nga bw'amunyumiza story gy'ayiseemu ng'omusajja adduka ng'agenda. Nga waliwo kubeera akugamba waliwo omusajja oba boyfriend gwe yafuna bwe yamutwalako k'ewaabwe ng'ewaabwe kayumba kataka kuba weetonnya katonnya boyfriend teyadda n'asalawo abikyawe abyesonyiwe abeere ng'atunulidde kimukkola. Kati ne Dexter yasookerawo kumuwa budde n'amugamba omanyi tubeere ba mukwano ne basooka ne babeera b'omukwano okumala akabanga. Ramala yagenda n'atandika okubeera nga oluvannyuma nnyo yamala n'akitegeera nti muyimbi naye ebbanga lye yamala nga boogera ne Dax yamala n'asoma embeera ze n'ategeera nti kyalabika kungulu si kyali munda nti munda musajja mutegeevu nnyo. Ne batandika okugwa mu mukwano ne babeera bonna era bagenda okukitegeeza abantu oba okulaga abantu nti beeyagala nga bawezezza emyaka 3-4 nga bawezezza emyaka abantu ne batandikira okubajaji nga kine nga tebamanyi gye bavudde tebamanyi gye batandikira. So kiseera kyatuuka ne bagenda ne bakola nnika kati wano tuli ku lugendo lw'okuba nti n'eddogo lyatandikira wa baatandika okubeera nga bakola nnika. Bwe baamala okukola nnika waayitawo nnaku bunaku n'atandika okubeera nga ennyumba emufundiridde awulira bwe wayingira mu nnyumba emuzitowerera tayina mirembe asula teyeebase okumala emyezi ng'ebiri naye nga ne bwakigamba Dex tabikkiriza lwa nsonga ye teyafuna buzibu ng'obwo nga buli waagenda ku mulimu okukola abeera fayine waakomawo okuyingira ennyumba bw'ati ng'omutwe gumuzitowa awulira alwadde yeewulira bubi naye nga bamugamba kwe kyava by that time yali tanategeera kwe kyava ebyo byonna abitegedde luvannyuma nti kwe kyava mikwano gye gyennyininnyini egy'okumpi gye gyakimukola nti ebirabo bye baamuleetera ku mbaga ye mwennyini yabyesumululira mu birabo bye byennyininnyini eddogo mwe lyava oba mwe baali balitadde emirimu ne gitandika okufa kuba yali alina emirimu nga brands ez'enjawulo zimwesiga nga wiiki eno bw'abeera mu Uganda wiiki eddako abeera wabweru ng'atambudde mu nsi ez'enjawulo ne eyo kampani gye yali akolera etwala abaana wabweru omusajja gwe baali bakolagana naye owa passipooti teekamu visa biki n'abba ssente n'agenda abaana kwe kutandika okubeera nga bagamba simanya Momo yatubye na biki na biki na biki n'agezaako okusasulako abaana abamu abaana bagumikiriza ebbanga ppanvu abamu ne beekyanga abamu ne bagaana abamu ne bagenda mu mawulire ebintu ne bimubijjira kwegamba n'agezaako kyasobodde ne kigaana atunze byalina kuba we yatandika okubeera nti akola oba atandise okubeera nti afunye kasente oba ezo brands ezaali zimuwa emirimu nga zimusasula kasente akawera ng'aguze amataka aguze emmotoka aguze biki n'atunda emmotoka ye n'atunda properties ze asobole okuzzaawo ssente z'abaana ne bigaana buli ssente z'atunda oba zaayagala akavaringa ekizibu ky'omuntu nga zifa bufi n'ayagala afuluma agende wabweru agende kukyeyo naye nga buli wagezaako okugula visa oba abigobeko at least ensi gy'abeera ayagala okugendamu at least egenda mutoto lockdown kwegamba nebimubijjira nebimubeerera bubi yagezaako ku nsinga 3 ez'enjawulo ate nga zonna za bbeeyi ateekamu ssente zonna zifa bufi kataagwe eddalu Katonda we yamusaasira n'abeerako ne mukwano gwe gwakinnyonnyola
n'amusaasira n'abimugoberako mangu, ne bamuwamu ka bureeki n'afuna emikwano gye egimudaabiriza. Ate we baayawukanira n'omwami ne social media nayo n'emuteeka ku bunkenke, kwegamba tebyali byangu. Yayita mu buzibu obw'amaanyi, n'eddakisa ebyo ebizibu yabitegeera luvannyuma, kuba mu kusooka abimunyonnyolanga nga tabitegeera. Naye yabitegeera obuzibu bwe bwava, baamala ne bakisootinga era kati bazzeemu okutambuza omukwano gwabwe. So ebizibu byabadde by'amaanyi, essaawa zonna bwabyogerako akaaba bukaabi, byamuyisa si bulungi. Era ye omwaka 2021 agwevumira ddala, kuba properties ze nnyingi zonna zaagenderamu, sente ze nnyingi zonna zaafa, kwegamba tebimubeeredde byangu. Emboozi ya Momo 19 mu bufunze, gye nsobodde okubeera nga nkutuusaako. Bwe nnaaba nfunye endala esingako, nja kuba ngikuleetera. Don't forget to subscribe.